Bani bwe bale kwagala Eddy Kenzo. Buli mwana wa Kenzo teka mkono mwanga bwoki. Kuyenga Uganda. Obama chongere. Y'all love it to the bone, mama sing a baby. Y'all love it to the bone, mama say a baby. Mama sing a baby. Watch out! Watch it! Come on, I'm a son of music. Bobby Johnny. Uganda Eddy Kenzo. Awakule ndume. Awakule ndume. Eddy. Ube mwini modo ngena chapo nyolugendo. Nabanya sekabali mwaka biko. Ukutia mukama Nemutia mutozi Eddy Kenzo lichaliwa I love you man. Anyway, watch it so mano chona makoma chona benda. Chona benda. Ala katana koi benda. Watch it on. Saba Bwanga Muje. Joseph Chameleon. Bwanga Muje. Joseph Chameleon. But we're going to the legend. My name is Joseph Chameleon. Abantu babulire Bwanga Muje. So what is Eddy Kenzo? Man. Eddy Kenzo. Uganda, very proud of what we have and what we got. Nabagamba basimo genze na chikama ne Mose radio mukama. You know what I mean? Nature sanyo kwa tukumye okukola strip again. Nga tukumye wate mu style na tukumye okusanyuka. You know what I mean? Nga celebrating a Uganda music. Nenga Doctor. Kakati, veni si abatono. Veni abayimbi abekoleddewo, you know. Oyo kwa ntuli munene kitu. Osobola wangu munene mu nyumba eyo. Depends on how space ije olimu. Obunene si bunene. Wabula wotuddo jaawo. You know what I mean? So wangu munene ngoli mu 4x4.
Nobody have a name of 5x5. Nobody have a 6x6. What about what a jump starter? What was 6x4? It was 6x4, right? Nobody have a strong king size. 6x6. Why not? Why not Uganda mulazo mukwano? Akati ekyate tulina nakibuuza kukwata kamera y'okugiteeka wali olaba obuwagizi bwali nabantu nekyo nsinga omusiiba ku omuntu naye Eddy Kenzo kimufudde. Eddy Kenzo is the respect omulimu. Nze nga naye bwondaba ebintu bibimu bisoba watuli bantu naye Eddy Kenzo respects his job. So nkubiriza abayimbi bonna abandaba ne bakwano bange man bino si byakwekuba mu kifuba. You better have discipline. So oyagala omulimu gwo, oyagala otya omulimu gwo, oyagala otya omulimu gwo, oyagala omulimu gwo ogw'obudde. Dokita, tukoze tutya ogoba abaana abagwira wano? Ekyo si mulimu gwange. Sabagoba nabateka competition. Nzago bagoba. Natekawo competition because abaaliwo tebatekawo competition. Nalaga muna Uganda ntino wali ekirala ekinyuma nga n'okusinga biri ebyabadde. Back then ngojja olese competition ngobeba abakongo. Owalaba kino nga Uganda kinabaawo nti omuyimbi mwasobola okukala festival. Ebyali ebigendererwa byange. Ebigendererwa byange byali byakumenya mulyango ogwo buli mwasobola okuyitawo. Tebyali bigendererwa byakwegaggawasa wange temu omulala aleme kuyitamu. Kyobala nti bodde ku record yange ninako abayimbi bangi under my belt beereese oba bempadde amagezi nga beereese bakusaba amagezi. Akasembayo mulimu abasajja abanene abasatu mulina kamaki ke mwakola omuntu newabogerako nemukaababukabi mugamanye nti wali abanene abasatu kituufu naye ne mwaba basatu mwasingamu obunene. Simba Enamba muzeewadde. No, namba tebazeewa. Genda otulye katalogu ya mizigo wange, genda omutunuulire mizigo wange zi kilograms zaani. You know, tulya katalogu ya bebe cool zi kilograms zi. Twali ku budde tukufaanagana. We're right on time. Lwaki omuntu bw'abogerako akaaba? Lwaki katakaaba? Tokolangako kintu n'okyejjusa gwe kennyini. N'okiyisa nga newe nakoze kyaki. Naye ng'ate era n'ayogera naye muwanga Charles n'ayogera olwansonga alina bayogera nabo abalina entegeri ye. Ate buli omu bwe tugenda mu dduuka buli omu agulamu essaati gy'ayagala. Olwabula eya nylon, olwabula eya polyester, olwabula eya cotton. Osooka nti ndisooka ndinyumye olwokuba nyamba ne passport mulala naga tonyumye kulako ekooti. So abantu abamu ngaabo mubawanga Charles nabo ne basusa omukka gwabwe. Magezi kigowa abaana bali eyo abato abajja. Abajja eno gye bajja wookya wali abaasimba amakanda. Bajje nga bajja mpola. Bajje si kujja mpola bajje ku sipiidi banguwe kuba tubalinze. But at the end of the day bajje nga balina discipline nga beefunga. Si yagamba musimanzi ennyumba gifunye mu musiki kati walijjayo mugagga nga byonna abirina wabula ng'akuba kukuba engoma muligamba muti. Gwe ku basajja bw'oyogera ku muziki w'e Uganda erinnya lyo lyerisooka era ne brand yo yesooka. Kaakati tusuubire nti naawe ogenaleeta ekisinga festival. Nze nange nakola kyange osobola okwagala omukyala okuba atambula bulungi. Omusajja omulala n'amwegomba nga yeegomba kabina omulala neyeegomba embeere. So buli mwali nakola kiki originality. Kyobola nti mudura wa kabi alwanyisa nnyo kibayita originality. Takeerangako kwagala kubeera kamili n'obula ayagala kubeera mudura. So buli ajja ng'oli muyimbi jangu oyagala kubeera oba oyagala kubeera kamili gye bibeera ddala. Obanga akayo ekikajjo nga kyakuba muzibu original. Ebisigadde kankulegere mudura wuna banyonyole bayingize industry. And I love you, Lord. Eddy Kenzo! Akalulu kajoze kamilioni kali watugende.